mujye barije mukwasaganya oburambuga machi mbaramusiza akoroz construction kusonga zabyo kuzimba no kuba planiza mayumba ojabano nya kuziro musambu na mulana chenda munya nsavu mu chenda muta uliziganya ako nabate mulabe chidako abarozi bajyo ko kuyamba ko plots mujya zifuna abaguze mwebale dollar njanzi baguzanyo wali ku Facebook tubera ko ngatu ogenezeganya emboze kwatagana ku plot mutitegere dala katu omwana mwana nachi yemba Rashida Dubai Marina kutumide we bali kubera yo nabira banu Zahara na Romance onogomita Zahara Toto yeita Field Masho onayogedo okurumya mwana mlenzi mafene Don Solo no kongera omuka kasa ndiye wali ereche china chikuwa saganya mwana mwana no wanati batusuli doku ifanani no kula ganti ye ni Robert Robin omusajja aline ibanda vya Zara alina nyini University of Pain gym bali yeyo muleke bunyonye kabale yeyo wansi mutegera yo bulunje kabale bali mukulya nfimbi beyagala kuyagazi oluvanyuma ebigana bakazi kwa rhymes zo kwana tezichuka nyo bigwa byokwana bibimu nebiwana ori egusaja wali gungu bane kumugamba I'm tired of you insulting ne kamugamba kano kazahara nti munange be I can't live without you be kati ningende wabe ngamulaga nti sisola kubera nga tokola chi just within a day ebigwa byemwe byabadagamba bewe ngamugoba mafeni Don Solo bwati ate ebigwa byemwe byali kugamba Ruben Robert ya mugaye munange I can't live without you baby sisola kubera nga sikulene ngana eh alafu edo Allah wakibar omusaje ebigambo byakugamba leo ositegera kakube kuwana ebigwa byokwanta byawukana ebigwa byokwanta sisono byokwanta so ebisere bisinga they are the same words kade wanu ekintu kitambula kiri mulalo no love is in the air just within one day kati no jibaita love weri oba kuyebuzabuza because bora ba scenarios nembere yaliwo wakati yao ku Don Solo ne Zahara you couldn't believe nti asolo kucha lero ngate musanyufu nyene Robin Robert sitegeza bana basati abachanga and brief la betunda mu okitegeera bwe kiri one this is an open thing ekidagira okubanga love nge bade serious nga nebigo bali ogamba be Don Solo bikakasa nti omwagala toza kwanga munaku bili omuntu akugobye lero yali bade nga musanjiwe kamuli mukutigida kiba kitegeeza either yali anonya kubo waita wabira bidanga byali byakubuzaabuza obwo kitegeera oba si kyo nga bombi abakyanga kubafuna mu sente kyobola wisdom kayiya mulangidde nti ayagala nyo ebyobuki baagala nyo ebyobwerere kati so bantu nga bano olaba nga tali genuine mbigambo bye secondly you may be having fun n'okweyagala naye ng'omukazi kyongera okukulowalinga n'okussa wansi kuba kati ensi yonna webanga the same people baakulabye ng'olumwa omutwe maaso ga Don Solo mafene in a blink of an eye 24 hours only ne bakulaba ngaatopepeya ne n'omusajja omula kitegeeza abasajja bano babombi obadde ng'obakyanga ekyokubiri ne klasi y'abasajja bagenda okwagala omanyi ebintu by'omukwano ebintu bya abakazi ate bwe muli ku danger okusinga abasajja because ebintu nga bino bikusuulira ddala tosobola kati comparinga Zahara n'oli munne anatalya oziro tosobola you can't because olaba nga kati buno obulungi ali mu kwonona era olajja kugamba nti katonda ali mu kwetunda okitegeera because bano bonna olaba nga banoonyaamu ssente oba okitegeera naye a brand like Zahara omuntu a celebrated TV personality olina obulango bw'ebbeeyi ng'obwa MTN but oli mukulabikira mu bintu ebyekitumbaavu bwebiti so newankubadde laavu ebeero naye wandirinzemu waakiri omwezi oba okitegeera naye 24 hours tegusimu kwano okwo kwetunda omanyi okwetunda tekuli ku grade yakugamba nti wetunze ku street amabuga tunamanyi ba malaya buka ne this is the same because olaba nga wano this is influence of money there's no influence of love here this is money yereso obuki obuzibu tewali kirala wano kikyankalanyiza mbeera nga sente obwo kitegeera so this girl Zahara anyway bino byansi weerire bino byansi bulamu obwo naye nga bw'olowooza ku bikola ki kubirijja kuba kati kitegeeza buli alina sente ze asobola okkuyimirira mu wano
Obwachite gira. Kasoja no musubiza njia kutolako kuleke mnyonyi ekabali zahara. Aba jakuwa. Obwachite gira. This is what we are happening. What is happening between Mukulaba. So, Techinyumi dezi, techinyumi sisa. Nebwa mkubade kubakulume, ne kuno kulume ya kwa chijiga.